You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Enkola manager wa Bbaasi Terminal. Weewaawo obukeeredde olunaku olwaleero abasajja ba Bbaasi bannannyini basazeewo okulaba nti bapaakinga bbaasi zaabwe. Ensonga ziva ku musolo kangambe nti ogwa Efris. Kuba omwezi ogwaggwa ekitongole kya URA kyajja ne kitutegeeza nti buli bbaasi efuluma tulina teekako 18%. Bbaasi zibadde zikyajingibwa emitwalo 5 buli efuluma, so ne tuteekako 18% z'emitwalo 59. Ekintu ekyo kyali kyakolebwa guli omwezi oguwedde, naye ensonga abasuubuzi nga bwe baali mu kwekalakaasa ne tuba nga tetwagala embeera etuukewo nti abasuubuzi bagadde amaduuka ate ne transport ekoze eki egaddewo. Ne tukkiriziganya n'aba URA wamu ne bannannyini mabbaasi ne tusooka ne tuholdinga paka nga nnaku z'omwezi zaali 7 nga President ayogeddeko eri abasuubuzi, kuba twalaba nti President ate yawa go ahead eri abasuubuzi nti emaali ebuliddwako ne batugamba nti kutandika n'olwokubiri mulina otandika okukozesa obuuma era obuuma ne bufunibwa so olwanga olunaku olwa Mande leero tulina okuteeka ekintu ekyo mu nkola, kuba URA yennyini recently yali eyagala kuteekawo mbeera yakola ki yakugalawo paaka okulaba nti bwe tuba nga tetutadde ekintu ekyo mu nkola. So ne tusalawo nti olunaku olwaleero tutandike okukozesa obuuma obwo, era buli bbaasi ebadde efuluma erina okufuna ki receipt eya Efris. Twavudde mu manual ne tudda mu digital. Weewaawo ababbaasi abasinga bakiwakanyiza olw'okuba nti ezo sente bagamba nnyingi. Embeera y'ebyenfuna kati si nnungi, bbaasi zennyini tezikola ki tezikola. Ate weewaawo kuliko ne baganda baffe abagenda mu north oluguudo luwanvu ate amafuta gakola ki geeyongedde. Badde bakozesa Maction Falls awo eringa alternative gye baabawa naye n'amateeka nago mangi. Waliwo bbaasi eyakoonaawo enjovu, akaana k'enjovu, naye yennyini baagikwatirawa bagikwatira mu paaka awo nga bagisaba $16,000,000. So paka kati bbaasi eyo naye ekyapaakinzeeyo. So ne baba nga ebyokwekwasa bingi naye ng'ate naffe nga paaka tukiraba nti bizinesi eri wansi, naye nga tewali alternative kwa URA nayo tukola ki etutadde ku nninga nti sente ezo zirina okitegeeza ne mu taxi. So twagala kakasa bannannyini mabbaasi zino sente si za nnamayiba, tuzisolooza on behalf of URA. So tetwagala bakitwale nti kuba paaka eno emaze okumpa emyaka nga 8 naye bukyanga tugiggulawo tetwongezangako ku sente. Ate zino bus company muzze mwongeza sente waba nga waliwo ekiriwo okugeza nti amafuta galinnye, kati ng'ekyekkubo nayo ekkubo ne balikyusa ne bongezaamu ku sente. So tetwataddewo ekintu ekyo mu mbeera mbu yakwagala kubanyigiriza, naye URA embeera gyetaddewo nammwe mukiraba. So tubadde tusaba nti tugende n'ekyo ekintu ekiriwo nga bwe tulaba mu maaso, kuba olunaku olw'enkya ministry etwala ebyentambula eyise meeting wamu ne bannannyini mabbaasi naffe bennyini bannannyini parks zino, era still wajja kubaawo enteeseganya naye
era still wataabeewo tujja kuba tutambula n'eyo embeera eriwo. Bbaasi ezisinga era zipaakinze, abamu bwagamba tebajja kufulumya bbaasi zaabwe, naye ate ebyembi mukyalimu n'abasaabaze. Naye abantu abamu bo bakkiriza nti bagenda kukola ki, ssente bagenda zisasula ku lw'abasaabaze.